chali kuyugana lifestyle amanya anze sega mulishinga nkoze no mwami edigabikire fisale kale atuli no mukuru Calvin Kayanja wano emutundwe ku madala aha Calvin Cares ekolaje tumera mpola mpola mukuyamba aba basirani debweru ina mu buzibu zibone bossi wo wa kugonjola mukatono fetu mukanga mu Tuli ba sinzire eno. Ii wanowe nini tuli ba manyi nyo kutaka ne waguru ne mumazi. Munsonga zoneza aba Nkuba kyeyo. We boss wako fukine kizibu. Fawe tujira ku bwerere te wabaho akuvuza abuza ndi ate kino na kino. Omutasa sura. Ah buyambi bwa fe bwerere miyaka jonna je tubadde mu sistema. Tukolera government kitegeye. Tukolera Katonda. Si government. Ah tukolera Katonda government. Government bino twabigamba dojikola ne biremwa. Ikali, umanga mkolela buwelele. Tuagalo kumanyanti, mchisera chineno. Bana banyi nyawa processing ze, gabagala kugenda buwelu. Kukula. Deni nao, wali ya bali yukucheyo, ngasiranyi. Gabamu gamba testi ya COVID. Alina mamu genda kuziseo, flight yo ya counseling, duwa damo kolechi, otesti inge kati. Boba inakula batia, mchisera chineno. Echo mugalo. Tuchisanze nyunga bawara bubali mbali mbawana. Baganda bafe actually bachala bakuru sibana muna nsonyi waba mama kubaka ti omuntu owe abana bana batano mukaga na basajja musambo kumuyita omwana bolimbye nnyo muna nsonyi waba mama kubaita abana bakadama muli bachala bakuru kati njogera kumuchala abachala bano tuchisanze nnyo nga babosi bawe babalimba limba inti nnyo nyitezichavuka ebisawe bigale echo kya bulimba muchimbuza nnyo Entebe airport yekolera ddala n'ebisaawe ebirala gwe kasita weekebeza COVID nga tomulina gundi expiringa munaku ssatu contract it is out za COVID bwe bakebeza leero gwe manye naku ssatu ziba zikolaki zigwako so kuweekebeze nga tonatambula gwe kasita bakebeza COVID bakusalira tiketi yenyonyi ojja kubuuka otuuke ku kisaawe entebe bulungi nnyo bafunira muwa okumulimba ono omwana babagala mbagala yongere yakole Uchitagera bulungi. Yes, wadde mbere mbiera siba kugira kudda waka. Wadde wane Uganda njimanyi bulungi nti byonna byobala tebijja kutambula bulungi. Naye era ekyamakulu ewaka we wasinga ku mautu kulabeko. Andi kati omuntu wabeera eri nawulira nti bagadde emmotoka pichi tezitusaabaza abantu yeebuuza newe n'abantu se Uganda n'atuuka nti ewaffe kalisi zuula entungamo. Kyewuunyisa nnyo era kyannennyamiza nnyo. Pulezidenti wa Uganda bwe yavuddeyo okwogera. Ku bantu ngaatekawo omuggalo. Nayogera ku sectors zonna. Kubanga president byajja okwogerwa bannayuganda njagala okubategeeza nti cabinet ebiyitamu. Kyanneewuunyisizza abantu bonna abo babadde ku cabinet kuli ayina mwana bweru kola nga kadaamu baya agenda kukola mawanga g'Abawalabu baba sekadaama. Kyokola nti mwabadde mu kirowoozo kyabwe. Gwe n'oggala buli kimu n'oleka batuwalisiti nga bannayuganda abava ebweru abaana bagenda okukolerera eggwanga lino be muwooza omusolo tobatereddeewo provision yonna ndi ono bw'ava ku kisaawe entebe akola bw'ati nga mukimanyi bulungi nti abantu bagenda ebweru naye gwe n'ojja n'ogupapula ne mukolera pulezidenti waffe agapapula okujja okugasomera abantu nga temutaddeemu nti omuntu agoba ku byogenda ebweru ayina visa ayina tiketi akola bw'ati Abasajja bano banneewuunyisizza nnyo baana baabwe bali mu America bo olujja ne Moroka bazisanga wali talina watawanyizibwa. Nyate mpulira bagamba mbu kampuni zaabo ba minisita. Andi kye nkugamba kiikino. Omuntu yagenda okukola ebweru. Amazeeko contract ye. Atuuse ku kisaawe Entebbe. Omugamba otya ndi atalina okujjuza online. Afune clearance okuva Ministry of Works. Ngachali edi. Wano, yenda mateka mapiate wagala byabagala okutambula for emergencies. And road permit si, travel permit si. Bakugamye omuntu ave ebweru. Aina okutuuka wano. Ajuze, abulire ministry gyalaga na wajava. Olwo bamusindikire sitiika agenda okumuvuga agiteeke ku mmotoka. Okitegeera bulungi. Naye njagala okubategeeza nti sisitimu yaffe mugimanyi okuleka ng'ojja kutuuka ku kisaawe Entebbe oapulayi ng'okumala emyezi esatu okulaba ku sitiika. Ng'akyali Entebbe. Okitegeera bulungi. So president n'avaayo abantu baffe abaasigadde ebweru nga tabalowoozezza nako. Abaana abaabwe be baali balemedde mu masomero n'amamotoka baagateekawo. Kuwa fetuli mamu sentro, yinza ukudumu ule senti.
Bebafe wala ntunga mbalala wa. Bobwe baba dumule sene ti agene mbalala. Basi kubisiza mwe minundi yebidi bateka we motoka. Batubuli no muntu wava kuche ya jene miguguza zari stuande di atuka ati wabwe mchalo. Kati baba stopping okuda? Ato stopping ati omuntu okuda. Tuchimanya abana bafabali yebweru. Bada bali kumuliro, bali kumuliro, bali kuchocha. Government ya Uganda yeta okuda mokutula. Era abantu abakolerere gwanga lino nga bagenda bweru kukola siku lya mandazi nga abaana babwe bagende bweru ne baddanga ne moroka bazipakinze wali okimanyi eri abaana Uganda bapaking entebe nali nyenyo nyinadda n'asanga we moroka ye chegere kati zezo kati golera be bawandikira muzeyi okitegeera naye kati tubasaba balowooze nnyo ku bantu abagenda okukola ebweru abali mawanga ga Middle East abaddanga bali stranded naye nge ku kisaawe entebe alina okubeera stranded kubanga moroka tezikirizibwa genda waabwe. Nabo benyini abagenda yo babadumula omusente muyitirivu kubaba ino kuwenguza abasirikale abagenda obugenzi gwe abana kubaba waliwo na abanku bidoli yalemerawo ku kisaawe entebe tavangawo tiketi yete nagwako ati already yakomawo na Uganda naye ntambule mutusa mukyalo jalaga so twetaga government ebere so kiria ku nsonga y'abana Uganda bave bweru batu kabatiye wabwe kuchisawe te wainawe basula no butebe obuliwo bubwo twabulabye bwamenyeka oshitegera bulungi bana Uganda be kubulira kino bomanche bayito kuba stranded ebweru no bera ne stranded ewamwe ngo tuse iyo tuse kuchisawe neto ina ntambula ekujja wombo bagadde wa makubo kati babaterewe ntambula chibere kiria ndio muntu ave bweru tayimirizibwa ku road bloka afande wacha mchezo ateba na bagendo bachi omuntu ave bweru ebere respect na lanka ndi tayimirizibwa ku road bloka yo no mugamba chi kati ateba na bagendo bachi ma utewachi ko isengwo mukisobuli omukulima tingenda chima muntu ko yapo oba ne ticket atebu otuka neri kuchisawe parking wanula kapapula kebakuo kule kame baga ndibufurumira kunasa yes sina bansonga yu neku imiriziza muntu wafabweru afando imiriziza wacho muntu wafabweru toi nacho mugamba oliku mitwalo kumineta no muntu wabadafu na mitwalo chenda alabi ya mawanga na mawanga alinye kunyonyi experience mubintu ebi pia bingi mutwe jali na dani yu aliku chidao afande hani nkubuli da afande ne boba wero diyo ne boba wachi omuntu ave weru omugamba chi ene bojira bantu unava weru wacha fika muzuri to inacho omugamba katateba neno abagenda banje nyo ababa udisa baba gama company tezichakola ze nsobolo kukukusa ne nkuisa waneno nogena nokula bana banje nyo bali ku pressure bamubeola sente na gama ati miezi ebiri ngira tandi kukusa sura kati mchisera chineno bali wano stranded bakirizi bogendo bate chisate chinatuka aba na Uganda tuwabalage nsonga ye Dubai nti Dubai yagala waba na Uganda abantu abava mu Uganda kugenda mu Dubai yatukubayo ka temporary ban ya kati simanyani akulimba kutwala Dubai lwalero washitegera bulungi aba mufere oya aba mufere Dubai yagala waba na Uganda kulwa covid no ku faking ebipapule biti livunga bwe mwali mugufudo mugano nga bwe mutuke eri babake beranga muina covid ne batukola x paka boli banatuka ne benyula ne batugulawo era tuli bagamba nti Dubai yagudewo Uganda Saudi baba kiriza Saudi baba kiriza era makampani go operating ne mumbere nafe tuchebuza kuba ba makampani bambi mikwano jani nenda bonjogera nabo nga bebuza na ye ogambo tatu otwala bantu bweru amakampani olwalero gaina tiketi gaina bichi ne abana bali mbali bali kiti gumu bali wabana bibenda babera mu bife byenjawo kati batu kabatia ku company ogende bweru nabe bali bubi okitegera bulungi so nabagenda wachaliwo obuzibu kubanga company zitwala abantu ebweru tebazigala naye ata makubo agazitukako bagakola ki bagasi batula bantu atuchaine bibozo bingi Chitegeza kati mchisera chineno omuntu yena ina plani ajirenga pozinga omuntu yena yandigize nga alinda mu bo batosobola kusono osabigere paka ku company egenda kutwala bwe nkusaba linda mu ekyoso kimalo kuyita kati mumbere olaba abantu abalamu bajja ne bela stranded ku kisawo kati atolo bannaffe ababeera bafiride ku kyeyo tulina abantu banja bafiride bweru wadenga we wao tetuchayagala kubireta mu kamera kufuka nyoba president baba futwagala nyo muntu omulamu okitegere ne banji bannaffe abawummudde
aba umodembula mu bwense no ne process eraje tukola bala DC batu yamba konyo engeri je kibantu kintu kyachi kyantisa so ne batu wako bipapule byo ne tusobola kutambula paka wali omuchi paka wali mulambo ne tukujjayo paka jeguziki so ala DC abada tuyambe nyo mukuru abati ala sisi wanakawa mukwano gwanga tuyambe nyo ku nsonge kale sibula batulabe kale mbaniri mba mbebaza nyo kubanti mubera ko ku Uganda lifestyle nga mutulaba chamanyi nyo chemukola musubscribe binge atena mwe ne banamwe mubagambe ntie nsonga bwezi tibwezi badde.